akulira KCCA Dorothy Kisaka olwaliro akedde kulambula agamu ku masomero ga KCCA nga beetegekera okuddamu okuggulawo olusoma lwa January w'omwaka ogujja. Mu masomero ono gaalambudde kuliko Kalinabiri Primary School, Kisasi Primary School ne Ntinda Primary School nga lino lirina obutakkaanya ku ttaka kw'eritudde ne Ekereziya ya St. Charles Wanga Catholic Parish. Gye buvuddeko, aba Ekereziya bamenya oludda lw'ekikomera ky'essomero lino ne bazimbawo omulyango ogubayingiza mu kisaawe. Abaddukanya essomero bagamba nti ekikolwa eky'Ekereziya kibaleetera okwekengera. Kubanga KCCA yali ezimbye ekisenge kino ng'esibiddeyo kyakyo ekiteyagala epaakinga eyo beekozese ku ttaka eryo. Kikkirizibwa ffenna nti access road oba ekkubo eriyitwala mu kisaawe abantu webabadde bassa emmotoka zaabwe nga bazze okusinza kimenyebwe wateekebwa geeti. Mu nnaku zino nga Sande n'ennaku endala basobole okukikozesa. Eyo kwekube gwa muliraano omulungi era batukakanyiza emitima tetusobola kukkiriza kujogebwa jogebwa. Tewali nkaayana, tulina kukkaanya. Ndowooza lwe Luganda olutuufu. Tukkaanye tukozese tutya ettaka lino ffenna. KCCA ettaka okutudde essomero lino erinako liizi ya myaka 99. Bwe twatandika process eyo eyokufuna title ne batuyimiriza kubanga ate Uganda Land Commission yali ewadde ne church emyaka 5. Naye olw'obutategeeragana buno obubaddewo ebbanga erizaggwako emyaka 5. Kati ate ne president yawandiika n'agamba nti nedda ettaka eryo tetubalina ddibwa muntu yenna. Twebaza nnyo minister wa education engeri gy'atulungamiza mu nsonga zino ze ezirabika ng'enkaayana kubanga ekitongole kya attorney general olwokusatu kyatuyise tutuule ffenna tulabe nti ensonga eno tugigonjoolera ddala. Wabula abaekereziya bagamba nti wadde nga babalemesa okulaakulanya ettaka ly'essomero lino waakiri ab'essomero babaleka okukozesa ekisaawe ky'essomero kubanga kiyamba buli mutuuze. Tokera ddala tuyina abavubuka bangi wano mu Ntinda community si bakatoliki bokka naye bakolewo nawe emizannyo gyabwe. Ekyokubiri bwe tuba nga waliwo oba emikolo nga wano tukikozesa era nga tubadde tukikozesa abantu oba parking. Obutakkaanya buva ku kwagala kupaakinga mu kisaawe ky'abaana mwe bazannyira ate okupaakinga bandi paakinze naye temuli muddo. Twagezaako okusimba omuddo ne bagukuula ne batwala ebikondo bye twali tukozesa ne buwaya ne bawandiika n'ebbaluwa ennene ennyo nti temukozesa kintu kyonna awo okugyako nga mutubuuzizza. Kisaka era tutegeezezza nga gavumenti bwe yabakkiriza okukozesa 5% ku buli 10 ku nsimbi ezabadde ez'okugula ebikozesebwa mu kusoma okusobola okulongoosa amasomero gaayo ng'okugula ebyetaagisa mu kwetangira ekirwadde kya COVID-19 wakati mu kuggulawo amasomero. Kale nkubiriza abasomesa, school management committees, ba headmistresses, baffe ne ba headmaster mukole ekaweefube yenna okulaba nti amasomero galiko amazzi, galiko sanitizer, galiko ebintu byonna abaana babe beetaaga, abaana baffe batandike bulungi. Gavumenti eteekateeka kuggulawo masomero mu January wa 2022. Ali Mivule, NTV Kusawemu.